Yohana omuwandiisi yatuwandiikira evanjiri, yawandiika ebbaluwa ssatu ate n'ekitabo ky'okubikkulirwa. Olw'ekyo atottola bingi ebituyamba okumanya Omukama nga yennyini bwe yamumanya, ate nebitulungamya nebitutuusa Omukama gy'ali. Ng'abatume abalala naye yali asaliddwa ogw'okufa, okufa ng'omujulizi, naye ate bw'ataafa Omukama n'amukuuma, era mu batume ayogerwako nga eyafa obukadde, yawangaala nnyo, Omukama yamwagala. Kalidinaali yali atandika Famire eno, yatuduumira nti buli mwaka tusinkanenga. Kyali ng'ekyokusaaga, ne bwe ndabanga mu namba yeyongera bweyongezi, nga heno mweyongera n'okwagalana, buno Yohana kwayogeddeko, mweyongera n'okunywera mu ddiini. Nze wamma ŋŋamba nti nandyagadde muli omu ku mmwe mugweko mu kifuba ate mmuwe ne ministiri yo handshake. Kujja kwammwe wano okw'omwaka guno kumpadde essanyu lingi, anti ndi mukwebaza Omukama olw'ebijjukizo bino wammanga. Mwebaza olw'emyaka 97 egy'obulamu. Omukama anjagadde nnyo, nfundikira n'atuusa okusiima kwange eri buli yenna awaniridde obulamu bwange obw'omwoyo n'obw'omubiri. Era nnina essanyu okubategeeza nti ndi mumativu mu byonna. Missa ewedde, tugende mu ddembe lya Kristo.